Kadama TV. Tweyongerayo n'okubeera nga tulabula abaana bonna ku mpeke ezibaweebwa babboosi baabwe, ku mpiso ezibakubibwa babboosi baabwe, ku kintu kyonna ky'olaba nga mu mutwe gwo tekijja bulungi. Kasita weekengera ekintu kino, gezaako kibuuza. Twabaleetedde omuwala awo eyalaze nti boosi we yamukuba eddagala ne limwonoona emisuwa kakati akankana. Waliwo ne voice note era gye tuyina gye tufunye nga waliwo omuwala bwe era yali agamba Kadama akwate ye bwe yalaba nga soketi eyo yalinga evuddeko waya, soketi zino ez'amasannyalaze, naye n'agamba boosi we sooka okwatewo. So buli kintu kyonna ky'olaba nga okyekengeramu, gezaako okulaba ng'okigamba mu boosi wo mu magezi naye asooka alabye, kuba naye bw'aba akitidde lwaki alowooza gwe tokitya? Mwena muli bantu. Bwe mbeera muli bantu, ye bw'aba tasobola kikola, naawe manya nti tolina kikola. Ye bw'aba asobola okikola, asooka n'akulagako, naye n'otandika okikola. Baana bakutte nnyo mu chemicals ezo zibookyeza engalo, n'akomawo wano nga engalo zonna zaalwala. Oyinza okukiraba wano nga tokifiiri nga bakuwadde zi painkillers. Ne painkillers ezo muzeewale nnyo. Wa painkillers ekutta pain naye nga tejjeewo bulwadde bw'olina. Lugambo wonye. Tugenda baleetera leero Mariam. Mariam agenda bannyonnyola ku empiso gye bakuba. Waliwo akayiso ke bakubaawo. Ye agamba lwe bakuba akayiso ako okyukako nnyo. Agenda bannyonnyola ensonga lwaki okyukako nnyo. Then ate era batuna batumaliriza awo, ngenda kubaleetera Kadama omulala agamba nti boosi we ayina empeke z'amuwa buli lwanyiiga. Buli boosi we lwanyiiga nga Kadama anyiizizza boosi ayina empeke z'amuwa. Katusooke ne Mariam atunnyonnyole ku akayisa ako, ye kagamba nti akayisa ako kali tekategeerekeka bulungi. Voice note ebadde ekyankalanyemuka tufune Mariam wano. Mariam, katunyonyole ku mbeera bweri ku bintu bya kayisaako. Halo Mariam. Hello Kadama TV. Ndabuzizaako nyamikwano. Mukyebaleko. Mubaleko bwala. Mukyebaleko bwala mannange. Emirimu kyonna kye mutuusaako engalo. Bannakadama nibase Kadama. Baagala nnyo mwebalekola, mwebalekuguma, yadde tuyita muliro naye mbebaasa nnyo okuba nga muli bagumiikiriza. Tweyongera okuguma Katonda ajja kubeera wamu naffe. Ekintu ekyo mbadde mutayitako k'ennaku olwaleero nendaba. Nayiseko n'ekyokwayiza bwe nendaba ka vidiyo n'olwaleero eky'eddagala. Baganda bange, njagala mwenna mbatangaze mu nsonga eno. Abamu ku ffe tuva Uganda, si ffenna, naye abamu ku ffe tuva Uganda nga walayi toyagala kukola ng'owulira nga wakanya emirimu gyennyini giriwoka toyagalirako ddala nagyesembereza. Naye njagala weebuuze, olowooza ggwe okikola otya okukola okumala emyaka ebiri oba kale ebbanga lyonna ly'oba osobodde okukola maka g'omuwalabu ng'ate okola mu nnyumba ennene ate ng'ogikolamu weka. Kati ka mbabuulire enkola endala eriwo. Eryo eddagala bwe bakukuba nga bakuzizzaayo just kwongereza kisinziira boosi wo eddagala babeera bakuba lya bbanga ki. Simanyi oba ekyo kibeera amateeka ga UAE oba amateeka g'ensi zonna oba boosi wo yasaba ekintu ekyo. Mumbuuze lwaki. Bw'ogenda ku mediko, ne bamala okonfaminga empapula zo, ne bakebera omusaayi, ne bakebera buli kimu, kasi bakuzuula nti oli fayini ogenda kukola, ogenda sigalawo tewali ensonga epuzi wamwe. Njagala mwegendereze akayisa ko ke babakuba ku mukono. Bo bagamba nti babeera bata infection. Waliwo n'ekintu boosi wange kye yannyonnyolako eyasooka ow'e Dubai gye nasooka okukola mu 2026 2016, yes. Yangamba nti just
akayisa kuba kagema nga omwana anogamba mbu oyina omugema mbu ayinza okuba nga ayina emmere emu affectinga oba weather oba biki mwensonga lwaki bagema empiso eyo naye empiso eyo ya bulimba akayisa kuba kakuba kakufuula omuntu ow'enjawulo kakufuulira ddala omuntu w'enjawulo kyokka olaba abaana abamu bwe kabaggwaamu kabayisa bubi bagonda nnyo babeera banafu nnyo nnyo n'okusinga nga we yajjira kubako kali kalina enzimba gye kazimbamu jinsi zaffe kakuwa amaanyi n'okola nga tukuwa okola egyo emyezi egisooka mujegendeza mugenze ku mediko okola kasanvu banenge nga tuyagala wummula nga buli gwemu gwalabawo tewateredde buli wemu kiri era abaana abasinga mu nnamba be bataka kuba be bobawulira nga bakompleininga nnyo ku ofiisi nti kadaama yeebaka kadaama munafu lwensonga ewaffe tetumanyira kukola ate kukola mu mayumba manene nnyo okumalako mirimu mingi nnyo nnyo ng'ogikola bebo bakadaama batafuna chance kubibwa mpisa eyo naye buli kadaama eyakubwa empiso njagala weebuuze oba kubamu emabega emyezi ena mukaaga egyasooka ng'omaze okukola mediko weetunuulire bwe wali okola nakati oba bw'okyakola empisa eno ekisooka bw'eba etandise okuggwa mu mubiri onafuwa nnyo otandika okuba ng'oli munafu otandika okuba nga obutukabutuka otandika okufuna ebintu byobadde tonnafunako oluusi byotafunangako ku budamu bwo oba n'obeera nga munda mubiri bw'otafuna kintu kiri infection ku skin wabweru otandika munda okwewulira nga si ye gwe ng'owetaagako ekikuwanirira ositoke naye nga bano abantu omuse bagukola nnyo sigamba nti kiwabula babagemera babakuba n'obisobo nga tumazeeko mediko kyova laba kya ttabu nnyo bw'okolaewo omuntu emyezi esatu oledde aba yakubadde akayisa kate n'ovawo n'ogenda ne mu nnyumba endala ne bakakuba oviiramu ddala ddala obuzibu bw'amaanyi oyinza n'okufa lwensonga oba oyina overdose mubiri oledi akayisa ako bweba bakubye obuyisa obusatu kubanze dubaye banga obuyisa obwo obusatu nga sinnamanya paka bbasi wange bwe yannyonnyola ekintu kyo n'ekibuuza omusawo kati muwulira omusawo n'angamba mbu just bakuba bukubi kukuyamba kubeera ng'oli fayini ne waba omwana yakompleininga ku buyisa obwo yali Saudi Arabia ngenda okukitunuuliramu nga tekirina nnyo njawulo na kiro kye naliko obuyisa obwo ebiseera ebisinga bamanyi bakuba obuyisa obwo nga kagenda kumalako emyaka ebiri naye ng'egyo emyaka ebiri wegiggwako kyokka laba baagamba nti buli mwana bw'oba ng'ovudde ku kyeyo kiri beta nnyo bwodde ewammwe n'okozesako ku ddagala eryoza mu mubiri okusaabulula obutwa kuba kyeva tudda nnyo ewaffe ne tunafuwa lwensonga tutuuka tweyagala tugamba tuwonya ekyeyo kumubabaza n'ebizibu kino ekintu simanyi bayo eiwa bye bakisalawo amawanga g'abawalabu gonna simanyi kuba kasita bakutwala mu ddwaliro n'omalako mediko bayina okukuba akayisaako era batono nnyo abatakafuna era batakafunye be bano bannaffe batuwulira nga bagamba basanga buli kaseera mutwala ku ofiisi omuwala tayagala kukola omuwala abeera yeebase ate era wekakuggwamu kakuzza era mu mbeera yeeyo yeemu obeera oyagala somagira obaza akaga kagwanamu ndaba ebiseera bino myezi giringa ena sirina maanyi bwe sinywa kawala omusajja nyonyoka ku kino bwe simunywa kumbuzat wallayi mbanga mulamu mba sirina maanyi yadde akati ne mubiri nga sigusobola siguwulira ya yeyo Mariam abadde atunyonyodde ku kintu ekyo ekyakayisa ako ngenda kuwaayo n'omuwala ono yagamba nti bosi waayina empeke z'amuwa ng'empeke zino azimuwa buli bwe bayomba ng'amuwa empeke ezo ssatu era yazimirako lumu naye okuva olwo yagenda okiraba nti lwaki buli we tuyomba ompe empeke zino ye buli bwazimuwa amugamba aa oyo vitamini nywa oba lya oba nuuna tegeera kati ye yeebuuza lwaki buli wabeerawo obutakkaanya lwaleeta empeke kankuteereko kadaamu ono ye kennyini akubuulire kijja kitya oba kyali kitya oba kibi anything like differences between her and the boss lwaki boss aleeta nnyo embeera eyo lwaki amuwa empeke ssatu ssatu ye bw'abeera vitamin c lwaki amuwa mpeke ssatu omulundi gumu
Empeke zina zituweleza wano nga as evidence, tuziina wano. Na ye tujia kubira nga tumu contactinga, okubira nga atuweleza ne gundi ne pak. Pak yako then tulabe nako. Muli ze bulungi. Namira kwa empeke satu, endara wazimpa nze sora.